Okay, tubaniriza nnyo on yet another Wednesday. Empewo weeri, but regardless we move. Baligenda mu winter. Baligenda wa? Mu winter. Winter wa. Banagisanga. Mugenda ne mukaaba. Twalina omusajja. Omusomesa waffe bamuyitanga Lukwabo. Yatubuuzanga. You cannot come late because it has rained. What if it rains the whole year? Will not come? Enembira tiyina bweri. Mubuuze abayina abatambuddeko. Mulabe winter. Is a question of abantu baana abasinga obungi kankubuli mugana. The most important program on TV and radio is the weather forecast. Weather forecast bakubuulira enkuba egenda kutonnya ku makya ng'erimu n'okubwatuka n'oyambala t-shirt mbwe ku seeki n'odda ku bizimbe. No, put up a jacket before you get out of your home. The most important item on any media institution is the weather forecast. Waliwo kebera ku CNN bagikola tebagibalaga bagiraga ne twebuuza waki bagireeta buli ssaawa ng'eggwako. The weather forecast ye kutegeeza bw'onaayambala kati nze ntya oli easy. Yes, kuba nagiwulidde nti enkuba egenda kutonnya ku makya, jaketi zange zibeerawo, mwe mugende mutunuulire. Katonda yabakolera eggwanga lyemutategeera. Sooka olindeko twala bino nzeyi empewo anti ogirabye. Ogenda mu America bajja kuga nti California, America ina 6 climatic regions. Otabulerumu. America ina 6 climatic regions. Waliwo amawanga agatamanyi winter. Kakati tutundyanga gundi California. California yalibadde ensi ya musanvu mu bugagga. Singa yali yokka. California ngagga nnyo baswaziniga baani bonna bali eyo. Kakati California kyembagamba nti California yalibadde ensi ngagga nnyo naye erimu United Nations kubanga America ina 6 climatic regions. Abamerika baagala okulwana mu Iraq bagenda mu Nevada desert climate yeki yemu. Bwe baga ntugenda kulumba Uganda balaga California. Embeera yaffe ne California yeki yemu. Kakati mu Uganda ekizibu kye muyina ti mwagaana okukkiriza mumukyalowooza ti Lubaale yakola kino gundi ejja kimalawo n'ogamba nti ensi eringa Uganda eremeddwa enkuba tetonnya mutema ebibira mukola mutya nga muyina amazzi agasobola irrigation. Nga nze mwanyi zange mu kyalo ziri ku irrigation. Kakati yemba nkugamba obuzibu bwammwe bwonna bwe muyina tuyingidde mu modernity naye nga 80% of our population obwongo bwayo bukyali n'abaasoma. Kakati kankubuulire waliwo ebintu biri ebifaanagana mu byobufuzi batugamba nti history repeats itself. Fetugamba nti history does not repeat itself, but a situation arises with the different key players. Kati nze kankubuulire ono mukwano gwo Junior oyo mulaba maama wa muzaala ava mu family yemu ne grandfather wange azaala taata wange mweyawasa mu 1917. But has Sembia come back? No. Has Mirundi come back? No. Taata waffe obukojja bwabwe bwali ku kyalo kyekimu n'abo bajjuni. Omukazi eyafumbirwa jjajja wange mu 2017 Baluganda ne mama wa Juni. Naye nga twalabagana mu kibuga nga tewali amanyi munne. Tewali amanyi munne. Has Sembia come back? No.
has Sembuya's wife come back? We are key players, but doing the same thing. Kakati abantu buli olaba nti we are key players. Kakati kankubulire omusajja baali bamuyita Dr. Mwine. Dr. Mwine yali akola mu World Bank. Museveni najja mu buyinza n'amujja mu World Bank. Mboijana yali Nairobi ng'alina akampuni k'akenyonyi. Museveni n'abaleeta ye assembled a team of high profile. Nemo yakikola n'akituma Dream Team. Economy yagaana okuva ku ttaka. Kakati economy yamwe yagaana okuva ku ttaka ne Museveni yagaana okuva economy yagaana okuva ku ttaka. Kakati Dr. Mwine yali mu World Bank. Abazungu babeera ne Bukapa si buno obwammwe. Mwine Dr. Mwine bwe baamulonda okubeera ng'azze kulya UCB yajja ne family ye. The family includes what? Embwaye, Kapa, bwebuyita Bupeti. Kakati ye Kapa yajjira mu container. Livestock, ente zina ennyonyi zaazo. Yes, a cargo plane bagikolanga ennyonyi nga ente zijja kuzungira muli. What if we want to import cows from Denmark? Zijja bazisibye? No, ente zitambulira mu nnyonyi cargo plane. Motoka etambulira mu nnyonyi cargo plane. Kakati munange nga Mwine ajja. Mwine bwe yajja mu Uganda yasooka kutuuka ne mukazi we nani n'abaana be. N'aweereza Benzi Lumamyo n'ekima Kapa ye Peti entebe. Twalina olupapula lwa Ngabo n'olupapula lwa Sita ne bakuba. Kapa omunene Museveni gwe yaleese aleesedde Kapa mu Benzi. Tabu neegwa. Because Kapa mulimu ebintu byatategeera. When they say Kasuku yaguze emmotoka is a car, naye yasente mmeka? Waliwo ne mukyalo eyaguze emmotoka eya miliyoni yesi mwena muziyita ki? Motoka. Gundi yakoze embaga ng'erika motoka ezi. Naawe wakoze embaga kyobulaba Katonda ebintu byekola biri uniform. Mwenna muzaala ow'embaga ate yebbe yayiza obutazaala oyo God. Kakati ng'abantu bano tebakimanyi nti bw'onoobeera nga Mwine Museveni amuwadde omulimu azze mu Uganda okubeera chairman wa UCB, Uganda Commercial Bank. First of all, you must negotiate the deal. Nti singa Museveni ampita olwaleero okumpa omulimu mugamba, one, you must give me a budget. Your own budget? Yes. I cannot be under somebody. I must have access to you all the time to report to you the progress out of my experience. I cannot be under anybody. I cannot be under another finance of semi state house. Museveni must give me my money on a bank account. Kakati abasai Mwine a negotiating. Kapa ye yajja nayo ne bagisindikira Benzi n'egikima. Why? Mu bazungu it is a pet, a family gundi. Mulaba zino animal gundi nga Kapa bazirongoosa. Mulabanga embwa bazirongoosa. Kakati gundi Mwine yajja n'embwa ne bamuvuma. Abamawulire Munansi n'abamawulire abalala Stani. Kakati today mukirabye ndi Musero bamuvumye tiyaguze emmese. Sole wagisomye. Nagisomye naye emmese ze nga za bbeeyi. Anti kati naawe okwataganye n'abali aba Kapa
eno emmese balina ogigezesaako obulwadde bwonna kubanga singa baba bagamba pulezidenti yagambye nkoze nalubaale ogenda mugezesa gwani munnayuganda kyagenda okujja bamugezeseeko nalubaale kati muyina okugulayo emmese yo bagigezeseeko nalubaale kuba muli there is no drug that can work mu nsi which is not recognized by World Health Organization. So in order nalubaale to be recognized by the World Health Organization, it must go through international procedures. And one of the international procedures is a message gye babaguzizza kati eri ku remote bagikebera wamezo habu za namba tya Museveni zawana mulimu ngemese wandula temuli nga sente za Museveni zonna kabuti nga zifa because the bagamba this is a village, this is a global village. Are you going to kill your own people? Anyway, kakati nkubulira buyina okukitegeera namba tya takola namba tya tasobola kukola mumbwa emumbwa ejjamu olubuto erulemezaamu kwega emumbwa yetuuka mu lubuto kakati Museveni okubera yagaye nti agenda kukola nalubaale eddagala lirina okubeera kubanga tulina global village nti lirina kuba ku world level you committed cases against humanity. Kati eddagala Museveni lyonna pulezidenti wa Uganda lyayogera tugenda kukola nalubaale nalubaale omutestingidde kwani mu Uganda temuli muntu kumutestingirako nalubaale ne mu nsi temuli agenda ate pulezidenti era yakwata Uganda walagi Museveni nga yakajja mu 86 yakwata Uganda walagi n'akawunga k'emaganju n'agenda mu Amerika akatunda abazungu ne bamugamba bamaketi ya tewali amanyi Uganda bamanyi Idi Amin kati gitume banana gini Uganda walagi who knows Uganda walagi even the name Uganda is don't know akawunga k'emaganju Museveni ke yatwala mu 86 bagenda okukakebera ng'enfuufu eri 90% akawunga kali 10 ne bakamugobya Museveni yakomawo n'akawunga ke. The best at that time was Maganja. I think today nabayamba naye tebaddamu kunkubira nayamba abe Maganja abo baali bagaddewo naye nze bwe nkukolera sifaayo waliwo abagenda ne babalyako ssente kakati nkubuulira nti today Museveni must use international perimeters international to bring her drug to yes, get her drug recognized because Uganda has reached into a group of researchers and the researchers have their way of measuring research. Nti gwe ovuga emmotoka okimanyi ekyo njivuga taata wone bwaba yalina emmotoka where do you get the driving practice? Kweri ku ministry. Yes. Uyina kugenda wa kakati tuyina perimeters. We have people who recognize nti gwe Musenero Uganda etandise research ate ye message esinga okubeera sente entono eyo message mwabuze egenda kufa olw'eddagala limugiwadde kubanga bwe baali bagitraininga tebagitraininga ku herbs eyo nfu okitegedde ezo sente enfu kuba emessage muyina okutwalayo nga yalyako ku muddo eno terya muddo naye nsekerera abantu bano kankubulire bomu bwetulika ku kyalo kati nga bwe yatulise ku CPS olowooza abapolisi tebalina mbwa waabwe waliwo yagirese siniifinge agambe yange efe teyina bukodi obwo si buli mbwa nti eyigga yes si byango naye katudde ku research nkubuulire nti kati ekizibu ekiri mu Uganda okimanyi embwa gye bayita sergeant gye batendekera mu America ne bagiwalanka ya sergeant erya kilo z'ennyama
10 kakati jiwa omupoliisi atalina amasanyalaze ensambya n'ennagulu gavaako dda omukazi afumbisa manda kakati abaana tebagenda kulwana nga balwanira ennyama embwa sajenti kila 10 abaana bakulabe ng'oziwambwa kakati abaka ba palamenti bagamba mbuga nakabwa kagenda e Masaka okukebera katono bweka esimu yange eri ku satellite enkwata wonna wendaga nene nga TV why abalina fulayi enene be bazaala abalongo olubutono nene yazaala abalongo koga n'omubaka wa palamenti yatunulira akabwa yagamba weyaza amasanyalaze weyaza amasanyalaze ezitwala amasanyalaze agaddukanya factory eyina kubanga bokisi nga kofini singa tulaba wayi enene nga nene nnyo basobola okubeera nti etambuza amasanyalaze omubaka palamenti yaga nti akabwa kano akabwa kalinga buli bwebwo naye emmere gye bulya zirimitiriwu twalina omusajja wano nga bamuyita kitala abasajja bagenda okujja kitala ndowooza yali wa UPC kitala yayina embwa nga sente zezikozesa emmere zigijja Japan Kibuule abadde ayina embwa Kibuule ayina embwa omanye embwa gyogamba nti omuntu wafaanana bwate bwajja wano nogiraga ekifaananyi mugobe emisinde abatunda embwa yes omanyi oyina embwa ewaka siina yes togiyingiramu batrainers b'embwa mu Uganda bali bameka era trainer w'embwa bwajja ewaka mwenna temugikwatako akugamba njagala emanyi omuntu ogwo era embwa eyo bweba emanyi gwe wekka tefuluma era ndani waaliyo omusango omusajja yali tasasula utilities zonna tasasula masanyalaze tasasula ki kuba bali abazungu post office ekuteera mugundiyo kana akali ku luggi n'osoma n'osasula naye ng'omusajja yatraininga embwa zeezi nnya buli eyajjanga okuyingira mu nnyumba y'omumubanja ng'embwa zimuluma embwa ne ziruma abantu kuba mu bazungu the British law says the first bite of a dog is free ekyo badde okimanyi madde zikimanyi amateeka gafuga embwa oluluma olusooka eba free lwa bwereere ebeera ekulumidde bwereere eba etekisinga mannyo gaayo nenanyiniyo abatamanyi nti eruma the first bite of a dog is free mu British law kakati omusajja yetasasula kantu nakamu naye buli muntu yagenda ngaomubanja ng'amuteera embwa zimuluma paka lwe bakwata omusajja alinga mirundi yajjira mu biwale bingi nnyo najja ewaka nga embwa nezimuluma neziruma ebigoye nga naye zituuka kuki ku mubiri naddayo n'abagamba ti bwe muba mugenda ew'omusajja oyo mukole ekintu kimu omusajja mumugjewo mugende mumukwate kubanga balina kibaita bwemulowooza nti abo bakanyama tebabakwata how do they arrest them abo abakubi b'ebikonde tukita winzaling ekola ne mugundi ne mu national park tukukuba akayiso bwe kati tukuba ebuleti tukita winzaling ne weebaka abo bakanyama babakwata bati babokisa American police babakwata bati abo ab'amaanyi one they know you cannot run away from it two balina winzaling kati omusajja oli
bajja ne bamugjawo. Yayina akakodyo ng'embwa ze yazitraininga ayina sayini gyakola bweti embwa ne zikuluma. Kati omusajja oli alinga mirundi yamanya, let me ask this man, let him be arrested before. Ne bakwata omusajja ne bamukwata. Enkya tewali mbwa bwe zaaluma. Everybody who entered his house okubanja amazzi, okubala amazzi, okubala amasannyalaze in Britain tewali gwe zaaluma. So the mirundi of Britain n'abakolera lipooti ti omusajja oli bw'aba taliiwo embwa tezitabuka, embwa teziruma. Ono yennyini alina sayini, but to train a dog kati kankubulireko omanyi gwe obyagala nnyo. Waliwo omukazi omukadde, mukazi yalina kakapa ke nga talina basajja. Kakati kakapa kaako n'akamanyiiza, yafuna emmere yaako mubatunda emmere n'amamirirako. Tombuuza kye yamamirirako naawe, yali amamirira ku ki? Kati nga akakapa kajja ne kanuuna, naye ng'ekiro naye akuba oluyimba lw'eggwanga ng'alina omusajja. Kati nga ku makya alina omuntu gw'atuma mukazi munne n'agula amatooke ne gajjawa ewaka, teyasula n'omusajja mu nnyumba naye nga talina musajja. Kapa yebbaawe. Kapa yali agimanyizizza ayiwaka amata, si ku lubalaza. Kakati agenda afuna omusajja, musajja bwajja kapa yali ebanja byayo yamanyira kukola ki? Kunuuna. Yaluma omusajja fireme sema yenna baamuluma. ano ayingira mu kibanja kyange, nanyini ttaka kyolo ayingira mu kibanja kyange. Kapa yaluma omusajja. So therefore kyetwavuddeko kibadde kimu nti omusenero yaleese mmese naawe obadde ogiwakanya. Ziri trained. Uganda make a research. Nze kasuku kyenkwagalako kiri kimu, saagala obeere nga bannamawulire balala. If you want to be formidable, make a research. Mugende mufune ku sipaaka ku porogulaamu yammwe munoonye abalunda embwa ezitrained bazikolera sente mmeka buli mwezi $800. If you want to have a dog, ate basirikale ba poliisi be bazitraininga ezo sniffer dogs, obubwa bwe mulaba obubwa abazungu bwe bakozesa. Abazungu bagezi baddira akabwanga kato ne bakaisoletinga ku nnyina waako ne bakawa amatanga galimu enjaga ne bakateeka mu kisenge nga kirimu enjaga ne bakawa buli kintu kyonna nga kirimu enjaga ne kabeera addicted. Kati gwe ako ke kanoonya enjaga, buli we katambula wonna tekanoonya njaga nti ogiyina, kanoonya kawo kaako mwe kaakulira. Okitegedde kyenkunyonyodde era be kakawulira nti sniffer dog. Kakati kyobalaba nti bano babobi wine baani babasalira abazungu amagezi. Buli gonde abalina ebiviiri genda ejjinja. Buli muzungu bw'oba oyagala okutegeera nti abazungu tebalina value, abakazi genda ejjinja. Buli muvubuka omuyaayi alina omukazi omuzungu naye nga lafa mumuyita batya? Balasita. Waayo enjaga erina ebika. Waliwo guno omusokoto, waliwo kanibas, waliwo cocaine eyebagikuma mu musaayi bw'emuti. Kakati eno kanibas bagisiikiramu mu magi ne bagisiiga mu nviiri. Kakati akabwa kali ku airport tebasobola kuga nteekawo ki enviiri no, akabwa kakebera migugu. Era waliwo wano omusajja omuyimbi yayavuwala lwaki enjaga yali agitwalidde mu ŋŋoma kati nga tatambulangako bweru
babuuza eno luggage yani asirika ne bagidistroye eri amuwadde ya ticket omuyimbi mwavu nnyo waliwo n'abayimbi bagagga therefore I'm going back nti emmese muleme giyita mmese waliwo omukyala yali mu ministry bamuyita gundi kabasi bamuwa obwa minisita n'agenda e Botswana babadde babbira mu ssente wabadde wayagala obwa pulezidenti bayagala bwa pulezidenti balina okufuna ssente bagula buguzi bantu fakali banjoga ba nenkipamamu kyonna nekipamyemu balinnya nnyonyi ate ziseeregerwako tewali kyebagenda kunkola akati kabasinga agenda Botswana twagisomako mu geography mu senior form tibo batunda enyama abasinga okutunda enyama ebweru kubanga abasajja abasinga obungi ba bushmen bali mu South Africa bakola birombe bali mu birombe bw'oba oyagala okufuna omukazi ng'olina enjala mu bakazi gende Botswana naye ganene bwe gati pulezidenti waawe yagaana okuwasala abakazi banene nga talina wabasuza ku kitanda abasajja abasinga obungi e Botswana bali mu South Africa bakola birombe ne pulezidenti batuuzayo commonwealth pulezidenti Museveni yamuvuga mu mmotoka yali mukazi Museveni was driven by a female drive women do everything n'ogendayo gwe ng'olina amaddugo nabagamba kozi saluuni yange wali ogigenzeemu saluuni nina saluuni wano emwa manya abasajja bafunyisa abakazi embuto badduka kasajja tegagala kusasula ate abakazi bambi ne babaleka kati nze na saluuni yange tukolako ebintu byonna ebyo ngaomusajja adduse tuyina abaganda bakiyita kolaki balina kyebayita nti omukazi nomuwa ebeetu n'abeera kiina naye nti abaganda balina bwe bakiyita nti omukazi alina olubuto naye yeyagala n'essanyu lya bba kati saluuni yange ekikola kandi mbadde kugamba nti kabasi yagenda e South Africa e Botswana ne bamugamba nti ente zammwe gali ganene ga kilo 5,000 ennume ne bagamba kabasi lwaki togula simeni nozitwala mu Uganda kabasi n'agaana nti aguze ennume ezi biliyoni 10 okuzitika mu nyonyi biliyoni 10 njagala nkubuulire Uganda erina gavumenti farm ennume ze bagula biliyoni 10 n'ogusika ku nyonyi ziri luddawo where is it teziriwo kati musenero muvuma waki waliwo n'owagundi w'embuzi gwe nakugamba pulezidenti Museveni yakwata gundi oyo omusajja ow'Essembabule n'akwata yali akola ne dokitaani ono MPRCDC eyesimbanga ku bwa pulezidenti Abedi Bwanika yes noono gundi gwe bawa sente bayayana bamuyitaani gwe bagula basooka yali ku TV ya Kaliisa tulina oluganda omuvugo oyo bamuyitaani bayayana yali ku Radio 1 njala Porogoma bamuyitaani bamumanyi bamuwa emmotoka ne bamula ne miliyoni n'agula faamu n'akola ki basajja mivule bamulirete tu basajja mivule yabamuwa kakati ekibi kye bwe bazikuwa bakubba bamala okujja eno ne bakuteeka eno toddayo kakati basajja mivule agenda ne Bwanika bakola oli omusajja bali bamuyita Sembeeguya Museveni amuwa biliyoni 6 yaziyita mu State House gundi Poverty Alleviation Fund omukyala bamuyita gundi Joan Kakwenzire kakati nga bamuwa biliyoni 6 nga Museveni amuwa biliyoni 3 ateekeko embuzi enjeru abawalabu ze baagala
yamuwa bilioni 6 namuwa square miles ettaka Sembeeguya. Bwe nagenda ewa Sembeeguya yali ampa nguzi. I went to Sembeeguya's place when I was in the State House. I went buli kintu nene ki kati muwulira bwe Sango Bay kana kasajja katu mweze katutenga labi yako bali bakuba gundi Kasolo badirono omusajja batunde Sango Bay takali yaffe tujja mu batu bajjeyo tebatunda binazi. I went to Bidiko Esese nimalenda kwezi nabaga nti president antumye nkole documentary mbakozega akakazi ate singa nali mwezi nali kaliddewo singa nali mutongamu. Omanyi balina factory eri Jinja. Bidiko is not a Malaysian company. Bidiko ya Nicholas Biwott. There are 3 companies. None of them is a Malaysian company. Chovola bantu ono omufere w'emmengo tebalimu aba Bidiko. Bidiko teri mu CBS bwe babbatikali Sango Bay tujjadde mujjamu wetu mwezi tujjadde mujjamu. I wrote a book. I interviewed them. Nawandika ekitabo kiyita nti fighting over binazi money. Ebinazi omanyi Museveni yaziba gye bamubbamu. All of these forests eziri Esese bazitwala. Ab'emmengo tebagamba bamazeewo ebibira bya Ssaabasajja Kabaka ne babayingizaamu. Ono omugagga bamuyitaani. Omugagga ali mu Bidiko mufere tujja musiba. Kakati ebibira bya Ssaabasajja Kabaka Esese si bibye. Gavumenti ebawa ssente bagula ettaka. Kyobulaba ono gundi Franka tumwebaze yabadde Sango Bay naye bayagala bakube Kasolo aveemu. Ye Kasolo aleme kwogera baleete ono omulala Kasekiri kyalema ye bamwerabira. Omanyi yawangula Kasolo omanyi erinnya lye kati mwebaze yabadde azzeeyo mbe bakuba Sango Bay nja bafuumulayo. What am I explaining? Kyenyinyonyola gwe okitegedde nti ebinazi oba teyabireeta Esese develop ebinazi Esese. Era oyo omusajja president bwe yagakugamba ti omusajja oyo bamuyitaani. Ojjukira omusajja yali minisita omutamiivu ennyo Kibiriga Ssebunya. Yes, Kibiriga Ssebunya Esese waliyo project 3 oba tezeyaleeta empuuta. That was a project. Embalasaasa oba baali bazikoze kulya poisonous snakes, I don't know. Walaba ku mbalasaasa. Embalasaasa yalinga munya naye nga myufu scaring yava Esese. Era batugamba nga mbuto embalasaasa eruma yaluma obete ne bamutwala mu Singapore. Ekyokusatu kyali binazi. Omanye binazi yebitegeeza genda Busoga yogerereyo nti ekinazi ate bwogamba omusoga nti njagala ekinazi oba ogula malaaya ekyo badde okimanyi. Ekinazi omanyi kyekitegeeza genda Busoga yogerereyo nti ekinazi ndabe ekinaddako ekinazi kasoyogera nti njagala kinazi oba ogula malaaya ebirodi. Omanyi ennimi z'abaddugavu nali Zambia bagenda okumbuukinga bagenda ne batubuukinga mu woteeri erinaanya omugga kati nga boona agamba nti Naire Hotel. Ng'ekigambo omugga omanyi kyekitegeeza kyekyawadde ekinene ekiringa baasi oba bamanyi omugga olw'okuba gulimu amazzi. Twagenda noono gundi Hope Kivengere naye ng'erinnya talyagala omugga baguyita egundi. Kakati that's what I'm explaining. I'm explaining that because we don't know, we don't understand the research, we tend to, and for us who have not, abamawuli abali mu Uganda, we have not been able, kankubulire, kati gwina abantu bangi nnyo ku social media, siba bloggers baba basiru. Kati Musenero yali badde asooka kuyita gwe, si kumunoonya. Musenero will look for people who can influence society.
nti onaani nti kasuku kamuyite n'akunyonnyola baali kulaze emmese eno emmese mu Uganda gye twaguze emmese twagijje wano efaanana beeti ekola beeti ekola beeti. Anyway, Muzeeyi nina topic gye njagala twogereko ziri bbiri nga tuvudde ku musenero. Ekisooka World AIDS Day, lunaku lwa siriimu leero lwakusatu, World AIDS Day. Tujjukira abantu baffe abazze batufaako siriimu. Ate nze oyinza okumbuulira maama wange yazaala abaana 11 twasigala basatu. Yes, maama yazaala abaana 11 kati musigaddewo basatu. Mukyala ewaffe nsigaddewo bumu. Munnange bwe tuba twenkanya emyaka yafa. When I go home, nze besiriimu tembibuulira kubimbuulira. Somebody can ask me, how did I survive? Tigwe mirundi siriimu wamuno otya. Nawona siriimu obutava myaka ekyo. Why? Ndiko ebyange. Ekisooka kyekinyini. I attribute my survival kubanga abawala nange nabaagala. When I count girls on the village who are dead, who died long time ago, ekitegeeza survival yali miracle. Katonda bw'abatta abantu alina baalekawo. Ekyokubiri twalowooleza mu ddogo mu kusooka. Yes, nti nze I left amagendo gagenda okutandika kye tuyita amagendo, longo journeys, amagendo. Kakati nabagamba nti ku kizinga bakiyita Bukerewe Island. Abaganda bakyabalema ogendako nga buli muganda agendayo okusolooza omusolo agw'eddalo. Genda okebere ku Lake Victoria kuliko Bukerewe Island. Abaali batuuse ku kizinga ky'e Bukerewe mu Uganda wano tetusukka bataano. I went to Bukerewe. When you go to Bukerewe Island, osanga abasajja abakulu nga bali ku nnyanja bakituddeko beesamweso. Osanga bebi ayabula ku mazzi Omukerewe eryato bwe ligwa ne musuulamu ebintu mu nnyanja, Omukerewe can retrieve even a needle. Kyobera twalina omusajja waffe nga bamuyita Sikabugaali, okyamujjukira? Musajja abadde wano nga musajja mugagga w'amaanyi nnyo nga guwaffe ekyotera. Sikabugaali eryato bwe muba mulitikka nga mugenda okukola amagendo, amaato gava Kisumu nga galoolezi bbiri nga baleseeyo kano bwe kati. Kakati eryato eryo buli omu atuula ku bya munne. Era nawandika akatabo kange nti the wisdom of a fisherman. Kati eryato bwe liba litagala buli omu ayoola bya munne n'asuulayo. Kakati Nabbaalo omusajja yali akola era muganda wa Nabbaalo n'omukyala is his brother woli gundi yali bagulako ne Raka Isiri Stars. Kayanja yasigaddewo, oyo Jeno Kayanja amumanyi bulungi Nabbaale, noono omukazi Nabbaale. Oyo omusajja yakola sente. Sikabugaali yali asuubula bugaali ng'abujjawa, ennyanja neetabuka. Munne n'amugaali lwaki osuula obugaali bwange mu nnyanja nti Sikabugaali. Kakati ewaffe ekyatuleetera siriimu ow'amaanyi okubeera ow'amaanyi. Bannange bali awo amaloboozi gayitamu eno. One, the reason why siriimu yajja, we believe in witchcraft. We believed in witchcraft. Nze I remember. Muganda wange yafa n'omulala n'afa n'omulala n'afa. Ne bwe baali balwadde, taata waffe yatuyita Yowaana Mirundi, I remember. Naga nti muyina gye mwabba muzeeyo ebintu by'Abakerewe. Tumugaa tetuyire gye twabba ffe tetugendangako Tanzania. So the first belief was that people had stolen. It was a witchcraft. And we saw vivid examples nti baagende Tanzania ne basanga nga bwe mugenze Juba, Omunnayuganda buli lwalaba omuntu ali honest amuyita mbwa. Nababuulyawo ne mukatabo kange n'empandiika. In 2006, when I went with the president to Juba, Museveni was the first
president to visit Juba. Ngabamazokola comprehensive agreement. But when I went to Juba, I came back and wrote a book and predicted, if Ugandans go to Juba, they will be killed. Why? What I found in Juba at that time, it was not as it is now. We found money changers in Juba. I found money changers in Abuja. Nenga tebabba basiramu. Nali ndowooza ti bwe ngenda Abuja nenkyusa sente ziri official ntono ku kibanda nyingi. Ndowooza Abanigeria bagenda kunzima. But these are Muslims. Kakati ne Juba abasiramu bayingiramu n'abatali basiramu. Ng'omusajja w'e Juba bwakuvunjisa omutwalo gwa $, sente z'omuwata balaamu Allah ali kusasula. Nawandika mu katabo kange ne ngamba nti with this honest Ugandans will be tebajja sobolayo kuba bayaayi babbi bubaga nti abo baleera. Kakati ne bannayuganda waliwo munnayuganda yagenda e Tanzania n'asanga Nyerere yali ensi egisibye ya bwavu. Kakati balina Scania's Camero ezo Nordic countries nga Tanzania zeyina. Tanzania neewera amaliba ekole engatto abazungu ne bagiremesa finishing ngambi nnyo. Nyerere wanted to do what Museveni tried to do but he failed. Museveni changed it very hard unlike Nyerere. Kakati bwatwalanga Kabalagala ekibu kya Kabalagala Tanzania ng'ennusu ya Tanzania emu erimu siringi za Uganda 8. Abantu batunganga engoye wano n'amagye Tanzania ng'okola sente. Kakati batugambanga tiruuku waliwo omusajja musiraamu ng'amaliba g'ente bwe yasalanga ente ng'abali mu lufula bamuwanga ddiba lya nte. The man had a Scania nga tekalina bbeeyi. Nyerere ayagala tekafuluma kati abamagendo batandise ne bamuwa Scania ya tuleera Scania y'amaliba n'agireeta ewaffe ekaliisiro. Bwe yatunda teyaddayo. This was a vivid story. Kaakati oli eyaga kumukere oli n'atuma mutabani we, you go and make this man pay me. Omwana n'amuttira eno. What happened? Embwa eyogera Olufalansa, embwa enjeru eyogera Oluswahili n'Olufalansa was sent abantu bagirabako ewa Haji. Embwa eyogera Olufalansa n'Oluswahili era nga balya nayo ku lujjuliro bayitangayo ewawumbwa. I saw it in 79, 78. Which could have it? I want to tell you. Story wakati nyumana gwakubiri naye mama. Netufuna omusajja emmenya nkubuulira ku kyalo kyewaffe. Omuvuka nasoma naye n'agaggawala nnyo n'alekawo n'ettata. Kaakati abaana be yalekawo Namwandu n'abaana. Abaana baddukiranga wa jjajjaabwe. Dadi akomyewo. Omusajja n'agamba muka mwana wange ono alina omusajja ajja luddawo ewaka is embarrassing me. Namugamba abeere wakuza abaana naye olunaku lumu yali agenda okugoba mukazi we muka mwana we agende saawa 3 ku kyalo ewaffe ez'ekiro bali ekyaggulu. Musajja n'akonkola gwani nayogera erinnya lye owange yafa nti yenze n'ayingira. The description the man gave tiyalinga ayiriddwa kire alinga kuba yiridde mundu naye ng'entaana ye emaze ennaku nnyanga eyaka omuliro. His grave had flames of fire on my village. Wakirabako? Yes. Kakati what happened? N'amugamba nabba abakerewe tunda tata yange genda mu kayumba kange ak'enkoko mulimu ssente. The man came alive and told the children had alerted their grandfather. Daddy ajja. That which could have it was very important. I watched a man who was throwing money
une bodaboda tetwaziyitanga pichipichi. That's why for us, like me, I was explaining this morning, because of the rampant witchcraft in the village, we are not allowed even to pick money. Nalondako emitwalo 5 emitwalo ng'ogijoba egyali 5 naye nga I remember as a kid zaali za siringi ndowooza 15,000 oba 5 nga kuliko amiini byali bya bbulu bwebi nengende wa maama ne muganda nonze biddada ho my mother told me to throw away the money away because of the witchcraft. Kakati witchcraft element made people believe that those who had not called Tanzanians were safe. That's one. The second point that spread HIV was that widows, HIV does not kill widows. That's why Muganda says, Guluma yaguza, gonorrhea does not affect the umbilical cord. Nina ba brothers bange above from 70, their widows are still alive. So, lack of explanation, because the Europeans tell us these are carriers and non-carriers. What constitutes that a person can be a carrier? Nga yasiiga ate waliwo ayina nga tasiiga nga bw'omukebera bakazi be bonna tebalina. So research on this failed. Nti abakazi basigalawo. When you come to my home, all of the widows of my late brothers are still alive. Bakugamba nti abaana bo bakwata. All of this tetunafunayo mwana afa tiyafudde HIV. It was transferred from the parent. My younger brother, when yali anzirako, yali asomera Nkumba mu university. He had an explained source of money. The boy yali atereddewo ne maama wange omwezi gw'Amata naye nga ali Nkumba university. Nga Nkumba tenafuka university nga yakamasa nga agulya maama waffe kilo z'ennyama 4 every week. I didn't know his source of money, but later I realized oyo brother waffe omukulu yali atugyeyo ewaffe atuweerere. All of us, he wanted to build an academic family, but as he realized it, abaana baffe bonna bagezi kakati bali mu bifo by'amaanyi from basista baffe baani. The Mirundi family is very powerful everywhere. Ne mu government mwe bali bangi nnyo. Zonna abaana bawere 10 mu government institutions. What they have to do is to go take our notes and change their names. And they are humble. Oyo mutani wange ali mu parliament omulaba. There is a medical doctor. There is one in tourism. There is one in the Ministry of Commerce. You don't know what land is. In the revenue authority. Nina abaana nga 10 mu government. Fetumanyi Waland Steve Junior. Kakati oyo lwakuba he popularizes himself, but the others are quiet. Era naye oyo Junior yali anfuddeko measles. Kakati Junior era naye bw'oli mubuuza ajja kugamba ti nze amagezi bali ge bayina, bali ba brain workers. Sigakola mugezi naye yennyini, if you ask him will tell you ti bali baganda bange bagezi nnyo, but is a consolation to his mother nti bakazi bange bonna bayina buli omu ayina omwana atuuseeko ku kasozi. Buli mukazi competition eri waka. Bw'oba yagala kubeera n'abaana bagezi wasa abakazi bangi, omukazi agamba omwana we gwe olibeera feeriya mu famire. Junior yali mulalu nnyo anti lumaza were yamukwatako negundi bano ba anko be bahamu baani ne bamukwatako, ne brother wange omukulu bano abakulu ne bamukwatako, ne maama wa hamu yamugezaako nnyo omusepinga mu business ninga mulalu nnyo until is now calling it down, but he was helped by many people. Genda omubuuza
yasooka kukolako ani yasooka omukwatako Sudiru mama wa Hamu gye yasooka okukolera mukikuubo singa mugagga nnyo omuteeringeyo famire yaffe enjagala nnyo and as a result abaana bange bali welcome everywhere kakati nkugamba nti oyo mukulu wa oyo muto wa ow'enkumba yasiga nnyo kubanga ffe tugenda omutegeera what is his source of money. Waliwo mukwano gwe ye mugagga akyaliwo mu Kampala ye terwamukwata baawasa bannamwandu b'abagagga n'omukazi n'amugjawo eka yamugjayo mu kyalo n'amuwasiza enkumba. Ffe tugenda okutegeera nti yawasa nnamwandu w'omusajja bamuyita Yesu Amala nga mugagga nnyo muvuka yaleka buli kintu kyonna. Omanye abakazi abo bonga tebafa. I've explained to you. The women take a time to die. There's no research. There are men who remain nga tebasigachi. Transferring the disease to the younger people is not yeah. Na yeriko question. So investigations were not carried out. Omanyi mwe sirimu gomulaba kati si oyo. Sirimu owewaffe bagenda nga enviri ziva ku mutwe zonna ne zigwako ng'enviri zikukunkumukako n'ofuuka kire ekikonfaminga nti wabbawa ng'abagagga nagenda ng'okulaba twagenda ng'okulaba abalwadde siriimu nga basala mu siponji mu safaliso ogwa siponji ne bamutega olugogo bwe bati n'ebbaafu. Omwana yagamba maama we dadi apami kaakati bw'aba mukazi oba musajja ng'awolongoka nga anywa obutunda ne bumuyitamu. Private parts used to be a person he died after nga yenna aweddeyo nga muwulenge holo you could see nga private parts zikutukako. Siri, I loved my mother more. Why? The reason is sirimu bwe yakukwatanga ng'ali psychological bagendanga ne bagamba nti gwe tebakuzaala wano. I saw women's infidelity ng'omwana bamujja wano ne bamutwala wano kati sirimu ali psychological akuwamu relief bwe bamutwalanga eri waliwo n'abakolanga epate to celebrate nti bawonye malogo, which is not true. Sirimu is psychological. When you make yourself happy, you live longer. Because at that time there was no medicine. Tewaliwo kasensero. Another thing that spread sirimu were two additional factors. One, because the elite of that time invested in Chotera. Chotera became like a tourist area. All of prostitutes, and you see bayike Chotera abaziba abakazi abaziba. Umanyi abasajja nga bwe nakugambye nti guli omugga woteri gye bayita omugga woteri mugga Zambia eriko kinene hotel. Kati abasajja, I don't know why. What attracts them to water? I don't know why. Chobola buno bwale di paper buga dried gundi semanyi erinino bichi. I don't know where they find this issue. We men want to destroy, want to prove their manhood. Kakati baba kazi je baba salira. Ti baba kolera ekyo. Kakati fe mu Buganda tulina ekibayita egundi. Ekifa bakazi. Tukita ekifa bakazi. When you drink it, you can power. Abaganda bali bakiina ekifa bakazi. Kakati de baziba. Baganda want baziba women. Why? Big bums. Abaziba bebaso okukola obwenzi mu Kampala ogwa kiziba. That's why they say ogwa kiziba. In fact, one of the roles of the baziba who are part of the Buganda kingdom was to make a kabakazi fiancés. Abakazi kabaka beyabanga agenda okuwasa
kabaka wa Buganda babatwalanga ekiziba ne babakola obubina. Abaganda baagala nnyo obubina. Why? Big bums. Kubanga Abaganda science waabwe abuuza bw'ofuna akakazi akatono tosobola kayitamu. Kakati bo baagala big bums. In fact, let me tell you, the mother of Daudi Chwa comes from the border. Ebwamijja bayitayo bamujja Masombira might have been Abaganda bamuyita Masombira eyazaala Chwa ava ku border ya Tanzania ne Uganda. The mother of the late King Daudi Chwa comes from the border with Tanzania. She had big eyes and she was called Masombira. Embira zina bana zibambala. That her eyes were glittering. So from the border. All Kabaka's wives, fiancés, used to be taken to Tanzania. Kakati abaziba bali bamalaya nnyo. Kyovalaba nti kino ekifaananyi ekiri e Rubaga kyolaba kitunudde mu Kampala. The Catholics defended themselves. Abakatoliki baabagamba muleese ekifaananyi ekyo kitunudde mu twekobe to cast the Kabaka. They said no. We brought the portrait of the Virgin Mary to fight prostitution in Kisenyi. Babagamba abaziba nga benda abatoolo omusajja tayangwa. Abaganda bajereganya abatoolo kabandole ani bagenda ne bagamba omukazi omusingasinga manya abasingasinga bayambalanga bitabanizi bino naye nga bategedde nti abakazi ba Uganda banafu. Kati omusingasinga yamugambanga nti oyagalamika nti siringi emu. Namuganda omanyi mu kalisya yaffe nti eno tabani nsooka kusiba mikono ku kitanda nenkusiba n'emimu nga babali akamulali bategedde bana abakazi baki bakuba enduulu. Kakati Abaganda mu bujoze bwabwe bagamba omukazi omutoolo omusingasinga yamulemerera n'ayita munne mbubojo yija tunonjole ennusu tijangu ennyambe ku musingasinga ennusu ennemye newe mbadde mutuusizza abadde anaatera okukola ki mukagoba abadde anaatera okuteeba bojo yija tunojole ennusu. Kati Abaganda bagireganga abantu nga baziba baki. Kakati what I'm telling you, the prostitution, the fact that these were baziba and the Baganda admires baziba because of their sexual skills. Kyotera became one of the developing areas. Kalisiro waliwo omulamuzi ne police. And you see, whenever you have a centralized authority, the police station, justice, and most in many parts of Uganda, the most prosperous area is Katwe. Katwe means head. Ababbi bonna babeerawo. Buli kibuga kyonna gwe genda okitunuulire mu Buganda ababbi bali luddawo. Katwe bayitayo Katwe. Ne Masaka waliyo Katwe. Buli wolaba Katwe. Kakati kyotera bikemu Katwe. Every weekend, because Kampala was not peaceful, threatening Obote survival, and Kasendwa Dumba was coming from Kyotera. Omusajja yali akulira Gundi. Yiso Kayanja Gundi, General Kayanja. Ne Kasendwa Dumba yali akulira Gundi bagita batya ekitongole ekikesi kibaali bayina ba Luganda. Nono yajikulyeko nono najikulia. Kakati kyotera kikubola eriyo Mirano, Elian. Kati people used to live a reckless life. Inichiniwa. Nga bapolisi sibo nabali mudawa. Sirimu n'alyoka atambula. Abantu bwe batandika okufa. These were younger people married to younger people. In fact, I did not see an elderly woman, even those who used to date younger men, abakazi bafa sirimu abakadde. Salabayo omukazi mukadde afa sirimu. Samulabayo. Abavubuka ne bwe bakwananga abakazi abakadde, but which is not normal. Mu villages, you cannot have a naked old woman. Ne bw'omuwa ssente takkiriza. Naye bw'ogenda ku university to see n'ogamba omuwala wa university strip naked nkweyo ssente. Waliwo wanakataba bayina. Abakazi bamanyi value yaabwe.
village women protect their bodies. N'omwana omuwala abeera mu nappi. Omwana omuwala tositama tolinnya miti abakazi ne bw'obasanga ng'abaddewo oba omukazi munnaabwe azaala oba omukazi bamukuba bamubikako maama wa ggwanga bamuwerekera leeso. So at our time very few women or the elderly women dated younger men. Kakati because the widows became many, there was a time when we were burying people. The traditional burial time is always 2 p.m. Sawa mnana. Okujjako Ssaalongo ne Nnaalongo, the father and mother of twins, they are buried after sunset. Sawa 12. Babaziko obudde enjuba egenda. Era olufuvu oluva ku kofini zaabwe oba ku mulambo gwabwe lufuluma ebweru. This is the role of a twin mother, Nnaalongo and Ssaalongo. And in our culture, once a woman produces twins, she can steal from any garden. Nnaalongo tebamukubanga abba aliisa baana. Why? The twins are medicine. Era babuuka bubuuse. Towulira nti abalongo babuuse. Tebabaziikanga. Balina pots. By the time we grew up in the 60s, nga waliwo ebisuba by'abalongo ebiri mu miti. Kati ebinyonyi bino bye byalyanga bote z'abalongo. Nti omulongo abuuse. Abalongo nga babuuka. Omulongo tayagala toyinza kusanga okujjako today. Toyinza kusanga nti gwe wasa n'okaana nakato. Baga nti muzaala. Abalongo, because people fear abalongo. Olaba obulwadde buno skin eno kajja ka support kamene kakulya konna ne kagwawo. I hear that the Cubans can treat them. So balongo is wound treated differently. Kakati abakazi, these younger widows in my village, men used to leave lists of people. Oba byali true or not. Ng'omusajja aleka kasuku aleka awandiisa abawala bonna abali mu music namwendako n'abakazi nabo ne baleka listi oba zaali ntuufu oba tezaali ntuufu, because at that time there was no testing mechanism. Kakati as a result, once a man left a list, obanga alimba oba talimba, oba mu culture yaffe gwe tokimanyi oli mwana muto, when a man dies, is not the body, the corpus does not have shoes. Manyi lwaki? Abakazi bonna baweeyendako bajja ne bakukolezaako akabiriti ku kisinziiro kyo oleme bakola ki. When you are announcing, if I die now, any person who tells my wife that I'm dead cannot just announce it. The woman must cover herself, because if she does not cover herself, the spirit enters her and she will always feel me. Tafumbirwa. Whoever marries after, when you are having sex, you feel as if she is speaking with another man. So Baganda perform rituals to a widow and to a widow, a future widower. Before you announce that Mirundi is dead, you don't tell my wife that I'm dead. The Baganda believe you jano muzimu gwoli namuyingiramu kataddamu kufumbirwa okujjako ng'atuufunye different rituals. Two, omusajja, when your wife dies, otema embidde mu lusuku lwo bita bananas n'ogitema n'ogisulika. Two, you get your underpant and handnika and you put there n'ozeeka mu gundi mu mbidde ku kitooke ky'embidde ekya Nakitembe n'omugamba, we have been friends but for you, you have left. Whenever I want to talk to you, we shall meet here. Toddayo. She waits for you nti umufuta ba munno. A dead person cannot be your friend. Even if you dream her, it means something bad. Kakati bannamwandu, because of these lists that dead people used to live, listing people they had slept with, I think some of the lists were malicious, but I'm happy none of those dead women or younger girls put my name on any of the list. Tewali yanteeka ko ku list. Kati zaalinga zaaki bantu kumanya nti towegatta nayo naye alina nga bwe babafa
nga balekawo lisiti bagisomako baliyo bananga banaye omugenzi bano balese yegasse nabo mirundi Kasuku I think these were Mulangira but they were true. Joero. Yes, because in the village you cannot tell lies. So as a result, those who are mentioned that the burial places used to relocate to places like Rukaya. Rukaya kanayo wetandikira okula. This is why in my area, when you hear Namwanje, Namwandu is the widow. But we adapted because these were younger girls. Who Namwandu is usually an old woman. So to cover, to get euphuism, euphuism means another way, polite way of talking about a bad thing. So we adapted the name Namwanje. Namwanje belongs to the Leopard clan. When you hear a woman called Namwanje, she belongs to the Leopard clan. But what we did to protect the identity of these younger girls who remained widows at an early age. When you go to my village, at that time in the 80s, before Museveni came to power, I wish Museveni had come earlier, because Museveni demystified. This is the problem, the goodness of revolutionaries. When Museveni came, he demystified the role of witchcraft. And at that time, many people who had gone to Tanzania had died. So the question was, nti omutego. You see, Baganda have a mutego. Omutego means that if we don't pay money, like I'm telling these younger people, who chased me from State House, who have maintained, who have sabotaged my economy, their family must pay. Otherwise, the mutego will be extended to their families. Omutego means a trap. When your father commits, or your ancestor commits an offense and you don't pay, it extends to the children. Kakati, when Museveni came, he dismissed the issue of witchcraft. But because these people who had migrated to other areas helped us, because Sirimu started catching even those who had not gone to Tanzania, far away. Kakati when 70s and 80s warfare, one would ask you, if you were asking a woman for love, a younger girl, and you ask her, where is your husband? Aribweru is outside. You must ask yourself, outside Uganda or outside the house? At the graveyard. Aribweru. Aribweru wa. Aribweru wa. Kakati as Museveni solved this issue of witchcraft. And by the time, and do you know, Amini told the Ugandans, because at one time, Amini took the role of Minister of Health. Amini was the Minister of Health when he identified the issue. He said, there is a type of gonorrhea that sheds off hair from those who acquire it. Amin, because Amin loved the women. At one time, Amin was infected with gonorrhea. Do you know what Amin said? He said, don't call it gonorrhea. Call it good hope. No man sleeps with a woman, or no woman sleeps with a man, expecting to get it. So it is an accident. Enzikubajitanga good hope. Amin was a propagandist. In fact, I've written a book, the good side of Idi Amin. Amin yayiyanga ebigambo ebiri gundi. Kakati remember, Amin yakwata omuzungu nga amuwandiseeko ekitabo The White Pumpkin. Amin agangenda mutta ne bamusindikira General Blair. General Blair was a general, a British general, who had been Amin's boss in the King's Rifles. Amin constructed a small, Amin yagenda e West Nile n'atuula mu nsiisira ne bamuzimbiramu nga akalyango katono bwe kali. Oyo omusajja General Blair yayavula bwavuzi okukayingira naye nga photographer listed waali
the photographer who captured General Blair crawling to meet Amin on his Katebe, the Western Nile Katebe, traditional Katebe. Kakati, Amin said he was Twali Muchisibo, the first man. Amin said, I was disturbed because the British believed made a mistake to send General Blair, who commanded Idi Amin, once Amin is boss. Amin knew because it was with Bob Assos, another British, was giving him guidance. He knew the importance that who salutes the other. But this time, Amin was the head of state. General Blair had commanded him earlier. But now this one is kakati abangereza bakola mistake bamugamba gendo yogere naye. Amin was angered. They would have sent what General Blair reminded him about his days in the colonial in the King's African rival. So whatever he was humiliating him. Amin said, as I was talking to General Blair, the man was drunk. And some Muslim, I don't drink. I think in the 70s, any person you talked to about beer, it became Blair. Amin used to coin propaganda slogans. Nakula manyinti omwenge baguyita Blair. Kakati ne baba omusajja, he came back. Bamuyita ngani, former Minister of Health. He stole that Amin alleged that he had stolen the money. Wakweya was the Minister of Health. And Amin, when he fled, Amin said, Wakweya, yabye sente zaba. Buli mupi ku kyalo twamuyitanga Wakweya. Amin had one radio station, Uganda, Radio Uganda. Very perfect. And Amin, do you know that by the time I joined the Mundo newspaper in 1980, all of the newspapers had to get written stories from Nakasero. Temuyina mawulire ge mukozesa. Amin yayina omusajja nga bamuyita Njuki. His press secretary, Njuki. And Amin liked Njuki. And Njuki was intelligent. I don't know where he had learned the way of writing. Nga waliyo kakati ffe. Boss. Singa. Madam. Kumulembe kwa Amin. Dakika 5 tuwunzike. Kakati kwa kumulembe kwa Amin. Buli lupapula lwa mawulire. Lwali luyina ka Pigeon Hall in Nakasero. Fete twawanikanga mawulire. You could go to Nakasero and get what the Amin's people had written. Gwe nokola mu amawulire. You only change on the headlines. Amin yali amanyi publicity. Oyo Olis, Minister of Information, Juma Olis. He delayed the press conference. And one of the Mundo reporters, where he worked, Namugamba, Honorable Minister, we have what we call a deadline, beyond which we cannot publish your story. Yes? What are you saying? Yes, we should have the press conference, otherwise we shall not publish your story tomorrow. Maybe Yamugamba Juma Olis, I have sacked you from your newspaper. A private newspaper. And the man was called Deogratias Rutaisire. After failing to get a job, he went to the priesthood. He died recently. Yagenda mugundi. Father. Nagenda Juma Olis. Nasanga Taifa Empia. He was related to the national group. Taifa Empia. A reporter, Taifa Empia, the man asked, why didn't you use Amin's photo? The man said it came late. He asked the editor. The editor could not explain. The reporter stood up like you and he explained. He said, Juma Olis, from now you are the editor. In the private newspaper. There was a time in Uganda Agas. Uganda Agas was a government newspaper. So, Amin served himself at a party, self-service. And the man called Deogratias Biabafumu. When you hear his voice on Kabos, whenever they are going to start a newspaper.
Byabafumu was a news editor in Uganda Argus, a government newspaper. When Andy Ruburwa was the chief photographer of Uganda Argus. So when Ruburwa, a photographer, saw Amin serving himself, he thought that it was a picture to show Amin the other side of the Amin. That Amin himself can line and get food. When the picture, the Uganda Argus published the story and the picture the following day, Juma Odis summoned the editor. Byabafumu, as his name means, Byabafumu means it was a product of witchcraft. Byabafumu in Runyoro. Byabafumu had not arrived as a news editor. Lubwama went. Lubwama thought that Juma Odis was going to praise him for putting Amin's photo serving himself. It was to the contrary. Juma always asked Rubwama, are you saying that Amin cannot wait to be served? Wamululu. Chori mugezako tegeeza. Yamukuba. Byabafumu to escape from Uganda. He did not use the Jinja Highway. He went through the ladies to Jinja to escape from Uganda, using a photo that was showing Idi Amin serving himself. Chobanga bali bachiba anyway. Yes. Tetugenda sukawo wano nako olwalero muzeyi obudde bwo butukotte twayingidde da esawa namba. Tujja kuba tweyongerayo but today being World AIDS Day bananga batero bagamba simayo oba ministry kyali ku ABC abstinence be faithful use a condom. Eba tubba in Rakai there were so many corny men, organizations that used to corny people. Umanyi one of the MPs bamuyitani oyo musajja ali mu parliament omu bamuleetako n'okutula kwena ali mu secretariat yali ewaffe ekyotera baali bagala namugoba ne muyamba ekaliisira musajja bamuyitani oba munyoli abeera nakati bamuleeta omanyi ababbi bwe bakubbiramu byenyu. So we did not benefit from the numerous organizations that purported to be helping AIDS orphans and AIDS widows. These were thieves. We got many thieves from Chotera, and as a result, when Museveni came to power, picked Emmanuel Pinto, gave him a lot of responsibilities, and Mutagamba, but what they did not percolate. It did not percolate. Most of the children, the orphans, have no jobs. They ended up being feno abaliyo tulina eddagala weeriri abalina mmira eddagala. I think myth ya witchcraft na bikiyo nayo yagwawo kati abantu bali kutya alali. Let me finalize this. What's the way forward? Let me tell you. Do you know that the factory that produces the AIDS alleviating drugs is in Uganda? Has it been highlighted? No. The ministry, people in the ministry and other thieves want that factory to close. I want to tell you, if Museveni did not protect this factory, would have been closed a long time ago. Quality chemicals. Museveni wanted to allocate more land to quality chemicals, but the then person in charge of investment authority, Maji Chigozi, did not give them land, sold it to the Kenyans. Kakati, this is a problem. At one time, Diana, you see Diana, we are very close friends. Those who are fighting in the State House, we are misled by somebody who wanted to become president, he had a right, but he's not marketable. There is also somebody they wanted to get money because they were faced with two issues. Without stealing
they could not get money to finance their presidential project. They used to call a project. 2, they have unresearched belief about the Kenyan families, ruling families. You come from a poor family, stinking family. How can the Kenyans were helped by Britain and West Germany? These ones are stealing from Ugandans who are begging for their political blood. In fact, if this government follows violently, most of these people, the masqueraders of Wales, have stolen never benyama, never jitunda ebweru, never bamata, never baby nyanja, never bomche omusenyu gw'omulukaya, never abasoga, never bakula sente entono. These are not business, they lack a business. Yeah. Kakati nkugamba. Nga tuwunzika mzee. Yes. Nti factory gye tulina mu Uganda. Baali baagala jiggalawo. Ekyokubiri nti oyo omukyala Diana yakwatako, she arrested a person who had sold Ugandan drugs intended for Ugandans worth 3 billion. But his brother was a judge and is a judge now, a serving judge. The man was produced before court. He went at the judgment day. The man drove himself with a video to come. He knew that his brother, the brother did not excuse himself from the case. The man was fined 600,000. A man who had stolen 3 billion. 3 billion. Drugs worth 3 yes. billion. Wow. Abantu balina ddagala. And 2, to swallow those drugs, you must be well fed. Olina okulya obulungi. Okubawa eddagala nga balya bubi. That's why they die. These drugs must be accompanied by milk, which has been monopolized by one individual. It must be accompanied by meat that has been monopolized by one individual, and employment, the sectors that these ordinary people would work for, markets what have been snatched by the economic sharks. So this is a contradiction. You cannot swallow these drugs when your stomach is empty. Yeah, true. 2, the disruption is who has this data, because the drugs are not given to the real. The stigma has gone. Stigma ye against the witchcraft. Kati challenge era nga boyogedde. Challenge esinga eri kuddagala. Nino omwana gwe nakyaza oweeyo. Nino omwana gwe nakyaza aliyo kiwa mirembe. Naye era naye kyeyali ayogerako ng'agamba nti eddagala kati weeriri naye ebyokulya. So abantu abali bofunayo owa siriimu n'omunyigayo ky'omunyize. Abstinence, be faithful, use a condom. Condom, I remember an instance in my village. When condoms were introduced, people used to ask, how can I swallow, enjoy a sweet of mine, ngali mukavera? But today, people have realized, in fact, when you use a condom, you last longer. Yes, but the problem, a condom can only be used by an extremely an erected organ. Kagwa. Era mu village ewaffe twalina incident. Bali bagenda okusomesa condom. Omukazi yalina omusajja n'amuwa condom. The woman had attended these seminars. Kati bw'amuwa condom, he alowooza nti is a tablet wrapped in a kavera. Bagenze mu lusuku. In villages we don't have lodges. Kati bagenda mu lusuku, omukazi n'amubuuza, kenna kuwadde kaliwa. That tablet have already swallowed it. Ye yalowooza nti mpeke. Ngaki yamuga nakimize dda. The other problem is misinformation. There is one of the newspapers, I think it was in Gabo, or another newspaper in the 80s, claimed that when you eat soup from a dog's meat, then it cures AIDS. The man did not only take a soup, he only ate a dog almost have it. But because of his
intestines were weak, the man died. These are disparate people. Anyway, why don't you challenges HIV AIDS nyingi? There must be that is no psychology. There is a cost unit. HIV AIDS. Yes, yes. Okuyamba abantu okudilinga. In the 70s, teenagers used to slim their shirts. Nga bazisalako. Yes, you would see strips behind somebody's shirt. If your size was 18, you would buy 20. Then you slim it. You slim it. The slimming, like a Narufenya. When you talk about people, these names were intended to scare Baganda youth not to commit crimes. Narufenya. What does Narufenya mean? Narufenya means you smoren. A Muganda says that if you buy a sack of vegetables, once the vegetables are subjected to cooking, they come on a sauce. Narufenya means okufenya. So kadi bano slim. Omuntu oloko bakakendeza nga n'okogga. Yes. Nga bagamba yalina slim. Other people say okwetika ebidomola, lifting a jerrycan. When a man is lifting a jerrycan, you smollens. The body smollens. Awo wava ekigambo slim. Other people used to call it Bakuntumi. Bakuntumi refers to a police vehicle the police used in the 60s. That once you saw Bakuntumi, there was no excuse for, because the police could not be bribed. As a result, because there was no cure, the people nicknamed Sirimu Bakuntumi. Comparing it to the vehicle that used to come for them those days. Sirimu yaja mwaka cheno. We first, I think, in my village, in my family, the first person we buried in my family was 78. 78. And you see, Sirimu yaveyo Masaka. Yes, Sirimu resembles, when you look at Urufuba, you look at Tuina Mubaganda tukiita Urufuba, tuyina, there's a word, Sirimu byafanana, nti tukiita tutya, tuyalwala ki. A person who can be bedridden for a long time. Local sense. Mubaganda tuyina bwe tukiita. Lugongo bad, something like that. Kifana bwe kityo. I've failed to get. Anyway, tetugenda kusuka wano olunaku olwaleero. Remember, by the way, nakulera tujukira file bongo le lutaya. Saji yavayo nagandi na sirimu na alwanisa sirimu. And people refused. Women said jakaka kokolo. When bongo le lutaya address yirali na declaring. I went with somebody to see bongo le lutaya at one of the hotels. We found women lining. Olimba jakaka kokolo. Mbufesi ye kakokolo. Yes. Anyway, until next time, but how much money do you give the descendants of Bongo Lerutai? Does she get? Do they get any money? You are using his songs. You are using his message up to today. How does the family benefit? How does the retire? You see, that's where I'm going beyond. I'm going to start Mirundi Foundation because I've helped here a lot. People must put money in my foundation so that it over the Wambuzes. I celebrated my birthday yesterday. May I don't recognize these things. I was quarreling with my mother. My mother says I was born in 61. May I thought I was born earlier. Why? I quarreled with the Catholic priest of a name. We have agreed now that I had a better brain because I spoke when I was 6 months. Kakati, okuva mu lukulu enda nkaaga mu gumu mba wa myaka emeka nkaaga. I'm 60 now. Happy birthday. But I produced highly brainy people. For you look at this junior. The family is composed of brains, doctors, medical doctors, agriculturists. Until next time, Bandai, mzee vilo tusimula abantu. Happy belated birthday. Ebirabo tunabikoletera weekend ya mubere bulungi mweraba.